njagala tubulire ku nsonga eya Bwakyamanje yavuddeyo n'olulanga ghetto president kicho kyogera ku era kifana kiki kiwanga mu music wa Uganda okusokera dda njagala okwebaza Bwakyamanje embeera yebadde enzibu kubanze naliko ne Bwakyamanje wasi papa muhaso nga tusula ku mukeeka ebintu nga sibiki birungi so kakati omukulembeze bwaba yamujjukidde n'amuwa akafaako aba yamuya wabula kye tutamanyi kuba ebintu bya gavumenti bizibu omukulembeze asobola okwogera ekigambo n'okyamukira kuba ye bwayogera ekigambo kiteekebwa mu nkola wabula kati tetumanyi oba Bwakyamanje ayina abantu abagenda okumuteekateeka ate n'ekirala Bwakyamanje ekifo kya ghetto kye baamuwadde abantu babadde bakyogerako naye nga tebakimanyi tosobola kuwangula mitima gya ghetto nga Bobi Wine era ekyo babiveeko bonna besiruwaza bwesiruwaza abajeyo ababyogera mbu simanyi Bwakyamanje mbu simanyi ye pulezidenti wa ghetto nonsense lwakuba temwagala kwogera mazima gwosobola okusinga Bobi Wine ghetto anti yagamba gyasula Bobi Wine yava mu ghetto Bobi Wine ye yaleeta ekigambo wano ghetto ofuna bulungi kakati nzenze yaleeta ekigambo genda ogule mmotoka osobola okunsinga okugimanya kakati tosobola ne bwokola otya ebyo byonna oyo palapase wammwe tosobola kusinga Bobi Wine ghetto ebyolimba Bobi Wine ekintu kye bayita ghetto azakizimba ebbanga ffe twali tetukimanyi yamala kikuba mu luyimba oba mwaka ki nekijja engombo Bobi Wine aleeta engombo ye yaleeta engombo ya badda simanyi simanyi kikomando naleeta engombo ya ghetto kakati oyo osobola omusinga ghetto olimu ayambala characters zonna Bobi Wine omusanga ekamwokya ng'alina abayayi bali mu njagala alina abayayi bali mu kwoza mmotoka n'omusanga ebwayisi kakati osobola omusinga ghetto ate n'obwagazi abantu be balina bwa Bobi Wine sibugule obwagazi bwa Bobi Wine bwa ku mutima kyovola batugamba Bobi Wine nti obwagazi obwo aleka bufiirwa abukuume kati nzira ku nsonga ya Bwakyamanje Bwakyamanje ekifo kya ghetto kye baakuwadde mu ghetto baagala baakabi mu ghetto baagala nga bwe bakulaba lwa mitingi oyiseeyo nga bagaaliri pazo wuuyaze sibino Bwakyamanje byagenda akuba amasasi biri mu bbanga baba mu kifuba ebyo tebigenda mu bifu so pulezidenti singa alonze Bwakyamanje amulondereko abantu abaki abalala abaakabi ye Bwakyamanje abeerewo nga komediyani mu ghetto nakusesa bantu kati Bwakyamanje omuwegeta agisobole era Bwakyamanje wa ghetto naye Bwakyamanje nze mmanyi Bwakyamanje tumugyemu ennyimba mu bintu bye byakuba bafana mwe yajja tulimaje twali wasipapa naye ngebyo ebimundu yabireeta bala abiri mu bbanga mu kifuba ratatatata ebyo byali bigambo bya Bwakyamanje ne tubijjamu yiti bafana n'abijjamu tulimaje Bwakyamanje yaleeta ekigambo tulimaje nga tutambulira mu motoka za sipapa mu konvo inajjayo omugo n'akola bwati nga bwe wamulabye wali ewa pulezidenti baba zivuge baba baalwana baalwanira wamunsi nze n'ezijjamu emmundu evuge ng'ali awo so Bwakyamanje baba amuwadde ghetto ghetto tebagimuwadde kutuula ekaanira ebyo baba sebyo bye baagala mu ghetto Bwakyamanje bajja mukubira mu ghetto kubanga mu ghetto we wali abantu abazibu ennyo mu ghetto olina okubanga odiringa n'omunyi bw'enjaga mu ghetto olina okubanga odiringa n'omuntu ng'omwokyayo tokkirira mu ghetto ng'ogenda kukuba ebyo bimundu bya Bwakyamanje eby'omumwa olina okukkirira mu ghetto mayirozi ng'olina mu kantu onfuna bulungi so kati Bwakyamanje bandibadde bamutwala mu ghetto ne bamutwalirako abantu Bwakyamanje tebandi mulonze yekka bayiza we Catherine kusasira bakoze bulungi oyo muwala Catherine kusasira asinga baminisita ba wano bonna abasinga minisita wa wano yuno minisita wa wano bamulonda ne bamuwa minisita ye n'alowooza atuuse mu nsi ki ensuubi ze n'ogenda ku woofiisi ne bakugamba yakafuluma nga mwali n'omulumba ewuwe ne bakugamba abaddewo naye agenze ku mbaga nga waali kakati bw'obanga minisita ali mu mbeera eyo Catherine kusasira aba abasinga kuba Catherine kusasira muntu w'abantu abeera abeera ku ground so ekya Catherine kusasira awo mulungi nyaawo we bamutadde walungi ajja kusinga baminisita.